Atuma tuye omukulu Alex Waiswa mufumbiro alagidde ddala ekituufu nti yadde bagala mutemula oba mumiza musu naye agenda sigala ali loyo eri omukulembeze we omukulu Bobi Wine Kyagulanyi era twamulabyeko onako olwegulo nga buli awali Bobi Wine omukulu ono naye wabeera era nga amukwatidde ne manvuuli oba giyite umbrella okusobola okuba nga enkuba temukuba ate n'omusana tegumwokya ng'alagira ddala obwesimbu yadde bazze bamutiisatiisa bazze bamuteekako abamutambulirako okuba nga bamutemula naye nga ye ne programu ze ku ttivi ne radio ez'enjawulo baagamba tebaddamu okumuhostinga naye nga yagamba toyinza ate kulekera awo pulaani Katonda gy'ayiyeeko omukisa toyinza kuzikiza muntu Katonda gw'ataddeko amafuta n'agamba nti ye byonna babikoze ne teri agenda mmulemesa kwogera kituufu kimuli ku mutima kuba yagamba ekiri mu Busoga region kyokka kyamumala okulagira ddala nti regime eno teyina kyeyagaliza muntu wa wansi yadde n'akatono era ky'ova olaba nti ayogera byonna byayogera ne bwino amuleetanga bw'ali ye teyeekubirira tabikabikako akikukuba maaso nga bwe kiri y'omukulu Alex Waiswa mufumbiro era nga yalagidde ddala obwesimbu onako lw'eggulo mu Bukedde sub-region naye yabadde n'omukulembeze kumpi awo agezaako okuba nga amuwa buli kika kya services zonna z'aba yeetaze mu budde ate musajja w'abantu twamulaba ng'afiirawo nga kyamaani Nyanzi amagye gamukulusanya n'alagira ddala nti ye yagaana okudduka wabula yayimirirawo PROJOURN Media.